Abagara balungi tumaliriza kumkutu gaffe Nalwale Matabai. Amannya n'ettoboozi eze Nalankawale Namirembe nti n'omusomesa waffe mu studios nga bulijjo. Hello. Nalonge Nalwale tubaniriza bannaffe bonna ate era ne tubatumira kyasusu tusinzidde ku lusozi Kyamirembe Emigaba Ssese bebaza okwekumira ku mukutu ate nimubanga muli very supportive. Thank you very much. Munnaffe mpya nandikusabye oba teyagala kusuubira bitubeera nga tusomesa beera nga osubscribinga ku page eno ate olikinge bino byowulira osharingeko ne banno ate oluvannyuma obenga okubona kati ngenda kusaba ekintu kimu tova ku page nga tolikinze kijja tuddizaamu ddala amaanyi nti byemuwuliriza byebakolera olunaku lwaleero waliwo ekyenjawulo kyemwaleetaaze kubanga muyiga ate nga kyankizo nnyo. Wow. Tuyanze nnyo Nalankawale Namirembe. Mwenna abali eyo tubatumirako olwaleero njagadde tutunuulire amaanyi g'obulongo. Nalongo, amaanyi g'obulongo gamanyi? Ng'oggyeko okuba nti bafaanagana naye ate eriyo kye tuyita amaanyi g'obulongo. Amaanyi g'obulongo. Obulongo guno nno gwe mutendera ogw'obutonzi ogutambuliramu obulongoofu bw'ensi eno kye tuyita balance. Mu butonzi obulongo gwe musingi ogwazimbirwako buli kimu. Mu ngeri eno tulaba nga buli kimu kitambulira mu bubiri. Ekintu nga bw'ogamba nti omwana omuwala n'omulenzi, omukazi n'omusajja, ekikazi n'ekisajja, ekirungi n'ekibi, kitangaala n'enzikiza, olusozi n'ekikko, amaaso abiri, amatu abiri, emimwa ebiri, n'obutuuliro bubiri. Bingi. Era n'ekyo gwe kyolaba ng'ekiri ekimu kiba kirina kinne waakyo gwerako oba tokitaddeeko birowoozo. Kale nno mu ngeri eyo obwo bwe tuyita obulongoofu bw'ensi eno. Kaakati ensi mu kubeera mu bulongoofu buno abalongo be baana b'emisambwa era amaanyi g'ensi eno gagera ekiseera nga waliwo obwetaavu ne gaweereza abalongo era bano bo ne bajja mu buntu ng'ovudde ku kyogamba nti amaanyi kati abo abajja mu buntu be tuyita abalongo abazaale. Abalongo bano balimu emitendera ebiri, ameeru n'amaddugavu. Ameeru geegonga muwala na mulenzi, amaddugavu babeera bafaanagana. Gasobola okuba amaddugavu nga ga balenzi oba amaddugavu nga ga bawala. Kale mu kiseera nga abaana bombi bazze nga balenzi kiba kitegeeza nti ekika kibadde kyetaagamu okwongeramu amaanyi ag'abasajja abalimu kibadde tekirina bulungi balansi ng'abakazi basinzeemu obungi ne baagala baleete n'abasajja this time nga baddabolo okusobola okwongera okubalansinga embeera. Abalongo bano be tuyita amaddugavu be balongo ba kinene. Kale nno bwe baba banajja ku nsi abalongo bonna baggulirwawo kasobole. Kati olw'okuba nti ekika kinene muyinza obutamanya naye nga wabaawo amuzaala oluusi n'asalawo asirike abyekolere n'atabagamba naye nga kasobole yakulembera abalongo nga banajja kati ate bo abalongo ne bakulembera lubaale era abalongo be baggulira lubaale mu kika. Wano we mukolera ensonga z'abalongo
mufundikira mukoze n'ezaalubaale mateeka. Abalongo bano baana ba misambwa era batwalirwa mu kiti ky'abaana abato. Nga bw'omanyi nti singa obeera muzadde balinawo wali badde okimanya nti abaana ye muntu omwangu w'okutuma ekintu kyonna. Kasita oba ng'oli muntu mukulu ye akwesiga bwesizi n'amanya nti ky'omutumye kye kituufu eky'okkola. Ne bw'omugamba mwana gwe kyangu olongoose wano munnaye ayonoonyeewo agenda kujja alongooseewo, ayinza n'obutafaayo kugamba nti oba naye yeerongoosa n'akwatirawo ekyokulya ate nakyo n'akirya. Kati gw'olina okubeerawo okumugayidinga okukakasa nti akola ekituufu. Era eriyo abantu be tumanyi nga bo beeyambisa abaana n'amutuma agenda bbe genda ondeetere ku ssente za maama wo. Gwe kasita okyogera obulungi genda ondeetere ku ssente za kitaawo wali mu nsawo. Omwana ajja kugenda azikuleetere nga talina buzibu. Era ne kitaawe bw'anaamubuuza ani yatutte ssente zange era ajja kwogera naziwadde mami. Kwegamba bo bambi giri awo myoyo mitukuvu. Kale mu ngeri eno y'ensonga lwaki bwe tuba tukola abalongo tuba beegendereza nnyo obutabassaamu mbeera nga busungu, bukyayi n'ebirala. So ng'ate bwe tumala okubakola ate era tubeera beegendereza nnyo okulaba ng'abantu tebabateekamu birowoozo na bikolwa bikyamu. Y'ensonga lwaki nti si buli omu nti asobola okuva eri n'atuukira mu balongo. Naye newankubadde bino byonna tubikola, eriyo abantu ab'ettima. Eriyo abantu ab'ettima nga bo bajja ne basalawo bafukamire mu baana bano bakoleremu ebikyamu. Abaana abalongo ng'obadde obatumye okukola ekintu ekikyamu ate guno omuze guli nnyo mu bakazi, n'alaba nga oba omusajja agezaako okufuna mukazi mulala n'afukamira mu baana n'abagamba mugende mumutte. Kati ekintu ng'ekyo mugende mukomyewo tate wammwe. Abakazi nga banyiize Nnaalongo manyi be boogera. Abagamba baana bange dade wammwe nagenda tulekawo nsooke mumukomyewo. Ekyo baba basobola okukikola kitegeerekeka naye si kye boogera. Mu busungu buno balina bye boogera eby'ettabbu. Ani yali yagadde okweyagaliza obwannamwandu? Leka naawe ate saawe baba balowooza nti bisobola n'okutuukirira. Baba tebabirowooza. Baba balowooza nti kimbo byakusaaga. Ya kati abaana bano balaba nnyaabwe akaaba bagamba ye kati kakuveemu nga babuwala. Bamugirawo ddala. Tebakirowooza bo tebakiinaako buzibu kubanga baba balaba nga it's just a change of form, no problem. Taata yakaabya maama nga bamugyawo. So tulina okuba abeegendereza ennyo nga tukolagana n'abantu bano bazibu bato bali so innocent. Tuteekeddwa okuba nga tubagayidinga. Kaakati buli lw'obatuma ekintu ekikyamu, for example Nnaalongo n'obagamba nti njagala mutte kitammwe, okimanyi nti abaana bano beewaayo. Katugeze nti babadde muwala na mulenzi. Most likely omulenzi avaawo ne yeeyimirira kitaawe ye n'abuuka n'avaawo kitaawe n'asigalawo. Bw'aba nga mu musajja yakikoze omuwala avaawo ne yeeyimirira nnyina. Bwe kiba nti oba taata yakoze ensobi era omulenzi asobola okuvaawo ne yeeyimirira kitaawe. So how about in case nga tuli ku maddugavu tugatunuulidde ag'abalenzi? Amaddugavu ga ttabbu lwa nsonga gassa eki? Gassa kimu. Era bwe gagamba nti kaakati kiki, of course gabeera nnyo ku ludda lwa taata. Why? Kubanga basajja. Bo balaba nga taata kyamakulu nnyo gye bali. So we babeera when the twins are gone. Era babeera ku ludda lwa maama. Era bo nga balaba kikulu nnyo ekya maama. So bajja kukola buli ekyetaagisa. Era bw'onooteekinga save ojja kukizuula nti abalongo bangi
nga bawala nga kitaabwe taliiwo era n'abalenzi bwe batyo nga nnyaabwe takola ki taliiwo. So lwa nsobi zino ezijja zikolebwa mu biseera ng'otumye omulongo ekintu ekikyamu asobola okusalawo ye n'akyekola. olwo kati oyo muto no the fact asobola okusalawo n'agamba let me sacrifice that means of course tebaba bato nti tebategeera okay naye bw'omutuma okukola ekintu ekikyamu nga kiyitiridde akyekola akyekola era y'ensonga lwaki abalongo abasinga bali mu mbeera mbi. abantu babatumanga okukola ebyettabbu ne babyekola nga byonna biggwera ku bo like they observe these things they absorb them ne bafundikira nga they have consumed a lot kati nga bali mu mbeera mbi ne babeera mu mbeera mbi n'omusanga awo talina kyakola kitegeerekeka naye nga ate mwana wabuki wa bulongo naalongo. So y'ensonga lwaki ffe bamaama twasazeewo nga tutuuse ku mutendera guno ogw'okusomesa abalongo nti tugenda kubayambako baana baffe tubamanyise mmwe baani musobola mutya okwetereeza tubayigirize bwe mukozesa amaanyi gammwe ng'abalongo butya bwe mugakozesa okwetaasa butya bwe mugakozesa okwekulaakulanya butya bwe mugakozesa okuyamba abo be mwagala ne be mufaako butya bwe muyinza okugakozesa okujjanjaba butya bwe muyinza okugakozesa okwerwanako kweggamba ekyo nga bamaama tugenda kukikola era tubakoola abalongo yonna gye muli abalongo baffe mututuukirire tubeeko kye tutereeza. Naalongo abaana olina ky'obagamba? Ndowooza abali abayinza okwebuuza baana ki b'okoowoola baana ki abalongo b'okoowoola because if you look at it tulina abaana abali ku buzaale n'abali ku butonzi. Okay. Tweyanza nnyo ekibuuzo ekyo Naalongo. Abaana abali ku buzaale ye reflection yaabo abali ku butonzi. Kijja kuba kikaluba nnyo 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 okutereeza ab'obutonzi nga tutereezeza ba buzaale. Kale nsuubira ab'obuzaale be bajja okwanguyirwa okuba nga batereeza emyoyo gyabwe egyo okubeera nga kati ate bareflectinga kirala mu nsi muno ne bavaako ebbala eryo ery'okuba nti batambulira mu mbeera mbi. Okay. Yeah. Kati abalongo bato abali eyo abaana bato abatalina busobozi bayinza kukola batya kubanga ensonga zino oba wakuzikola zikwetaagisaamu akasente kale baali agatta okumanya enteekateeka eyinza kuba etya ey'okubayamba bwe banaaba nga tebalina busobozi kugenda bakwasaganya. Ku ky'obusobozi Naalongo abaana bajja kuba ku ssimu. Okay. Bajja kuba ku ssimu 0706559119. Strictly nga balongo. Abalongo yes waliwo oyinza okugamba nti abalongo bakyali bato nnyo naye ng'ate abaabazaala bali awo byabasobera. Okay. So mu ngeri ennyangu bannaalongo bannaffe bakuba akasimu basobola okukuba akasimu ne basaalongo bakoba basobola okukuba akasimu tekirina buzibu ne tulaba abaana bano bayambiddwa batya. So eno favor egenda kubanga egenda eri basaalongo ne bannaalongo n'abalongo. Exactly. Okay. Ya wiiki emu nno. Ya wiiki emu yokka. Yeah, just 1 week. Okay. Kale bannaffe abawuliriza abalungi muwulidde time lapse eri ku nsonga eno alina ensonga yonna ekwatagana ku bulongo alina ekibuuzo kyo ebitatambula bulungi ng'abaana babasiba muzimanyi mubaamu emivuyo bingi oliwo ddembe okuba kasimu ako
olina omukisa leero okukyusa n'okutereeza obulamu bwo oba sinakindi obw'abaana bo. Kale teweetuulako, wandibadde nga ensonga eno ogiteekeramu ddala amaanyi. Weewaawo Nnaalongo, tweyanziza nnyo, mwebale kwekuumira ku mukutu, mwebale kutuwa budde bwammwe, era tubasaba gwe woba olinayo omulongo gw'omanyi bambi ng'omulaba atawaana mu kino nakiri, mukooneko omugambe bamaama nno bawadde ka ofa bayambe ku baana. Genda bakutereereze. Tetulina kye tuvaako Nnaalongo, tulina kye tuvaako? No. Medi Nsereko yagamba nti kando esobola okukolereza endala 100 naye nga tulina kyevaako. So ebintu bino ebimu tetulina kye tuvaako nga tubikoze. Just kulaba nga tubeera mu nsi nga nsanyufu, abantu abalimu basanyufu, kiba kituwa essanyu naffe. Ofa yammwe yadde, ofa yaabwe bwe yadde, wakumira ku mukutu gwa Divine ojja kubanga tomanya oyinza obeera mu group endala ey'abo abanaabanga bafuna ofa y'okuyambibwa. Exactly. Bangi abeetaaga okuyamba. Era bwenna tujja kubakwatako mpola. Katusooka abaana n'oluvannyuma tujja kulaba ate abanaddako akuume. Atakuumira mpeera. Era weewaawo.